ekitiibwa kya Buganda. Katikkiro wa Buganda engineer JB Olusirika ategeeza nti anoonya ttaka eriwezaako yiika 10 mu bitundu ebiranye Kampala basobole okulaga obugagga Buganda bw'erina mu byobuwangwa. Okuteekamu zoo entonotono yiika nga 2 mubeeramu nga zoo eyo nini zoo eyo nga y'erimu etikka emiziro gyaffe gyonna mwegiri omwo gyonna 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 ng'olusozi omuntu abaana baffe betubasobola okugenda ne balaba emiziro egyo egibeeramu. Tuyinza okuteekamu emiti yonna gyonna kwe tujja eddagala. Tuyinza okuteekamu emmere yonna yonna emmere yaffe yonna yonna gyetulya gyetulina wano mu Buganda yonna yonna nga batutuusalo. Katikkiro era akulisizza Margaret Ziwa okuwangula ekifo ekyo bwa sipiika bwa Paalamenti ey'obuvanjuba bwa Africa, ne yeebaza ssente bwa kabondo k'ababaka ba Paalamenti mu Buganda Godfrey Kiwanda ne banna abakozi omulimu okulaba nga Ziwa afuuka sipiika. Naye nze zikaatiriza ensonga y'obumu nti ekintu kino kye tutandise olwaleero eky'okutuula bwe tutiga abaana ab'endeemu abava mu Buganda ne twogera ku bintu byaffe. Kintu kirungi nnyo era nsaba kigende mu maaso. Asabye balemere ku nsonga eziruma Buganda era balwanirira ebifo by'obukulembeze osanga banaayambako abantu baabwe okuva mu bwavu. Ssaabawolereza wa gavumenti ya Buganda Apolo Makubu yasabye gavumenti esasule Buganda ssente 27 n'obukadde 8 z'ekibanja mu babanja okuva mu bizimbe wamu n'ettaka ebya gavumenti y'e Mengo byekozesa. Kwa kama sipiti ya munaswe ni wangigenze muko okubaraka lwaki tulowooza nti na mwiyo mwuro basigala regional tier seka tuwaji kiliza ni tugenda na yu maso sipiti ya yu tiyani kikisumo zeseza kwa nchi kugenda maso na kukula mbunchi. Olusirika lwetabiddwa mu mukama wa President Edward Kiwanuka Sekande, omukenkufu Gilbert Bukenya, baminisita abagobwa, Saida Bomba ne Kiduma Kubuya era nga lukubiriziddwa Godfrey Kiwanda Sobe. Olusirika luno lugenda kuggwa nkya era ng'omumyuka wa President Edward Kiwanuka Sekande yagenda okuluggalawo. Sebala mu Kigongo, yakusakidde gule lino ku Rabukede TV.